Omwaka gwa 2020 mugumu kooti etaputa semateeka yawe ensala yaayo okwemulugunya okwatwalibwayo yali omubaka wa Nakawa Michael Kabaziguluka nga yemulugunya ku kya gavumenti okumuwozesa mu kkooti y'amagye ate nga si mujaasi kyagamba nti kikontana ne semateeka era kityobola eddembe lye n'eri abannayuganda abalala abaggulwako emisango mu kkooti z'amagye. Abalamuzi ba kkooti etaputa semateeka mu kiseera ekyo nga bakulembeddwamu kati omugenzi Kenneth Kakulu bawe ensala yaabwe bwe baajongulula enkola ey'okukozesa abantu ba bulijjo mu kkooti y'amagye era ne bategeeza nti kkooti eno teririwo mu mateeka ne balagira emisango gyonna egy'abantu ba bulijjo egiriyo giggibweyo gitwalibwe mu kkooti z'abantu ba bulijjo n'abasiba basibwa ebibonerezo bibaggibweko kubanga kkooti yabasalira ebibonerezo bino teriwo mu mateeka. Ssaabawoleza wa gavumenti yaddukira mu kkooti ejulirwamu okuwakanya ensala ya kkooti etaputa ssemateeka era olwaleero abalamuzi 9 aba kkooti ensukkulumu nga bakulembeddwamu ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo bawuliriza enjuyi zombi era ne bategeeza nti akadde konna bakuwa ensala yaabwe. When we became squatters in the real place, before we could become state, we lost one. Kkooti eno nga yakatandika Ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo asoose kwetondera bannamateeka b'enjuyi eziri mu musango guno olw'okulwawo okutunula mu nsonga zaabwe agamba nti kyava ku balamuzi bannaabwe abaafa okuli Ruby Opio Aweri ne Arach Amoko n'okubanga kkooti ebadde terina kifo kya nkalakkalira. That's the reason now you have a new team, national team, student team here in this. Oluvannyuma Ssaabalamuzi ategeeza nti bagenda kuwa ensala yaabwe mu bbanga eritali ggere. Munnamateeka Michael Kabaziguluka Meida Lirubega Seguna agamba nti baakugumiikiriza okutuuka kkooti weneebawa ensala kubanga bakooye okulaba bannayuganda abatali basirikale b'amagye nga bawosebwa mu kkooti y'amagye era mukakafu nti Ssaabalamuzi ne banne kino bagenda kukisazaamu. Naye ensala eyo okuva mu mwaka gw'2021 bagikozesa okutwala abalala mu kkooti gye bayita kkooti y'amagye. Eyo si kkooti, babatwala mu baraksi z'amagye zibawozese era abamu basingisiddwa n'emisango ekkooti ezitaliiwo mu mateeka. Kyetuvudde tulaajanira kkooti eno esale omusango guno guve mu ddiiro yeneebesazeewo okubanga kyekisembayo kyetujja okugenda nakyo. Tulowooza nti ejja kusalawo ekituufu ekyetoloolera ku mateeka g'eggwanga. Twagala ensi efugibwe amateeka. Obulala Seguna asabye kkooti esalewo mu bwangu kubanga bannayuganda abatalina misango bavundira mu makomera ku biragiro bya kkooti y'amagye eyabasindikayo gye bagamba nti terina buyinza kubawozesa. Mwami Museveni n'ekibiina kye ekyeNRM kigenda mu maaso okukozesa ekkooti y'amagye ngakakanga baana kasemufu akakanga abo batakkaanya naye mu by'obufuzi. Era eyo ekkooti y'amagye tekyakola misango mirala egy'okukwasa ab'amagye empisa wabula okuyigga bannabyabufuzi abatakkaanya na Museveni. Ekyo twagala kikome. Bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti bazze beemulugunya ku nkola ya kkooti y'amagye mu kuwozesa abatali bannamagye nga bagamba nti ekosebwa gavumenti okutulugunya abawagizi baabwe era wetwogerera abawagizi ba FDC ne NUP balina emisango mu kkooti eno nga gyekuusa ku bigambibwa nti baali baagala kuvuunika gavumenti. Kale weewaawo nzikiriza nnyo.